Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Oliyo otya munange. Bwente bwente. Amanya gafe for starters. Amanya nze na lujja shubira. Eksima Maulana mama wa bana basatu. Abakulu baina. Aina ya bato. Sima manyi webenkana na yenga temmanyi. Lwaki weise ex? Sikyali mukazi we twayawukana. Twayawukana mwaka guwedde mu gwokutaano. Wenava ewuwe mu gw'omwezi. Nga mumaze poza emyaka emeka mwenna? Twali tumaze emyaka mukaaga. Wakati omwana nga alina etaano, twafumbirwa officially nnali lubuto lwayo omwana awezezza etaano. Embeera eri etya twakoma okuba naawe nga waliwo ebibadde ebiriwo mu mawulire abantu bye bamanyi obulungi ne tulowooza ensonga zigonjoddwa twabadde tuli awo tugenda okulaba era gw'omu ovuddeyo okaaba tukulaba mu kamera ne tugamba ate ogubadde nange nnali mmanyi biteredde kuba maama Fina yasinga okunziza mu bufumbo obwo yasinga okunzizaayo nga nsuubiza okubigonjoola n'ansuubiza we bigaanamu mukubire Maulana yatereeramu emyezi ng'ebiri gyokka Maulana n'addayo ku origina ne ngumiikiriza okuva awo mpaka kati n'addayo ku origina atya siri empisa z'enkadde ngamba ebiri egyo yatereera atya awo ng'abeerawo ng'asuubiza okukola buli kimu ng'asuubiza agenda nakuzimba kati n'ansuubiza nga tuli kimu bwe yamala era n'addamu nga talabirira nga asulayo asobola okumala omwezi tazza tetabawadde yadde ekikumi wakumanyira ayinza okutwala ebintu ebiri ewaka n'abitwalira omukazi omupya gw'aba afunye ebintu byawaka nga ki asobola okutwala paasi n'agitwalira omugole asobola okugyayo tivi waggulu n'agitwalira omugole ebino byonjogera amazima asobola okugyayo fridge n'agitwalira omugole